musajja wano akuba essimu agamba eyo mpologoma yaffe ye nakaseke aneŋŋamba weŋŋamba omukulu ono onone bwe tusanyusa okulaba se obadde oyagala mpite kamyu sewe neyanziza nnyo omukama wange omukisa guno gwompadde akawungeezi ka leero oba mbadde maze emyaka esatu nga sijja ku sapyensa giwezidde oyo akucyali oba ebiri ndudde nnyo okujja ku sapyensa olumu ekitera okunkaluubiriza eno yejjamuwa wali eri ng'ova ku paalamenti omalawo essaawa bbiri namba mu kagundi akaakali awo so oba oyagala okujja naye ogenda okwekanga ng'ogenda kumala essaawa bbiri mu kifo kimu naye sebo mukama wange nzuukidde singa mukama waffe yeezi bwe yagamba naye nzuukidde nga rediyo sapensa bwe yagamba nzikiriza soka okubuuzaako mukama wange n'okubuuza ku bansindika mu paalamenti abantu b'e Ssemutomba balamusizzaako nnyo bannakapeeka kaasaŋŋombe nakaseke mwebala okukola ennaku zino ffe tutera okukubiriza abavubuka omulanga nti bw'oba okko n'ekyokola gattako ekyobufuzi ng'olinako n'ekyokola naye kisinga okutuluma ennyo naddala abavubuka baffe mu byalo batera okusanga bannabyafuzi kenkulabyeko sikyafudde nbagambirawo sinze yeezu nti tojja kufa genda okole baako n'ekyokola bw'omala ojje mu struggle ne bwana aba pulezidenti Kyagulanyi nga yazze naye tajja kwetaaga bantu bakeera ku makya kubaako nga temulina kye mwagala kukola vuuka mbalaba nnyo mu byalo eyo naddala bwe mulaba abava mu kibuga mwe mulowooza nti buli ava mu kibuga aba ne ssente tulina n'emikwano gyaffe kita kyagala kgenda mu byalo byabwe gye babazaala buli oli obamulaba waayo otuleekeddewo kaki olumala okukubuuza owaaye ssemakula otukoze otya n'obagaa ti banne ensi enyiga abantu naye buli omu abeeko nekyakola ebiro si birungi nnyo ffe twasoma byanfuna naye tuli mu unprecedented hard economic times abaavu bagenda kweyongera kuba bubi nnyo n'ababadde bafunyeefunyeemu ku mmeta wa middle class nabo bagenda kweyongera kuba bubi nnyo kubanga eno gavumenti ya neglecting a creation of middle class era ensonga ensi yonna bw'eba terina ba middle class eba bubi nnyo kubanga abaavu baba baavu nnyo n'abagagga abagagga nnyo ate percentage y'abagagga it is just 2% mu Uganda ebitundu 98 ebitundu 2 ku 10 be bagagga mu Uganda bosanga babiri ku bo be bagagga ate era be beewola ne ssente z'eggwanga nga zino z'olya ze bateeka mu UDB be bazeewola African Development Bank be bazeewola ne zino ezabonna bagaggale be bazeewola ne baggalo friendi baabwe kubanga katulina bana basijja mu ggwanga ng'osanga omusajja omu ali n'abakazi nga 10 naye nga bonna yagala bakuumira mu first class economy ainoonoonya ensimbi ezimwe abalala mmwe bakapeere bakwambaza kitisaati kya kyenvu n'obeerako kuliko ebigambo omugongo bonna bagaggawale naye ng'ewammwe temulinawo yadde kabuzi kakaaba mmee mubeera awo okwekubagiza taata yeekubagiza maama yeekubagiza era ensonga lwakituluma nnyo ffe ng'abafulumako ebweru w'eggwanga buli woogenda ku kisawo eky'eggwanga eky'entebe Entebbe International Airport osangawo abaana ba Uganda buli lunaku abataka wa 15 abafuluma eggwanga teri abalondoola nina olupapula olumu lwe nalabye nga lugamba nti embeera gavumenti gyetaddewo esobozesa bannayuganda okwetaaya n'okufuluma eggwanga ne bateekawo ekifaananyi ky'abawala abo ne ŋŋamba kaakati abo abasajja bwoba owuliriza bibooziboozi byabwe bakudaala kuba buli kimu bakitutte buli kimu bakitutte osanga omusomesa akaaba abapoliisi nafudde enseke ennaku ezebadde baabajjako amazzi n'amasannyalaze oba baabikomezaaebajja nze mbogera n'olulala kansalako emisaala gyange emirundi ena nga babateerako amasannyalaze gayaka naye gwe fogodiseeko omusirikale akuuma eggwanga owa wa poliisi oba wamajje owa pulizoni omuteeka otya kuyakanga naye n'okusasula amasannyalaze kabe ba doctors even teachers bafunanga ebyo byabwereere omusala gugenda okujja nga talina na pressure n'ogenda ku kisawo ky'eggwanga Entebbe International Airport n'osanga obwana obuwala bwe batwala mu nsi z'abawalabu obuwala bwattu teri abulondoola obulaba bujja mu byenda bibumba nsigo mwe mwali mulowoozezaako nti gavumenti eno yali ebuuzizza nti abaana bano abagenda abafuluma eggwanga destination yaabwe eriki era bakomawo batya tebasobola kubibuuza kubanga abaabwe si be balimu ebyo
abana abasinga almost 95% abagende yo mu marungu bava wano mu Buganda era chefe chovola ba bwetu wabeerawo olutalo na dala zine entale ziri wane waffe mu Buganda tuba bakambwe nnyo ne tulaba abakulembeza abaali badde babuuza ku nsonga ngezo nti abaana abasinga bavaano mu Buganda bafuuse momboze ate bano abasinga be mulaba olwaleero abeeyagalira mu Buganda bo bajjanga banoonyi babubuddamu oba bakitaabwe bajjanga banoonyi b'obuddamu wano and we are given a chance kubanga Uganda is a free country naye wano wali obuuzizzaako nti abaana ba Uganda abafuluma abafiira mu nsi z'abawalabu ani yali abalondoddeko waliwo n'owe waffeeyo ndowooza kabo gwe bamuyita Namakula maama wa baddajja akaaba kitongole kiryawo kawempe ekyamutwala misinde atuuse bamuggyeko passports maybe bateeka mu biyumba akaabye bannange alikodi nze kigenda kudda bangiko bw'ogamba ku baana abasajja buli omu atambula akunnumba teri afaayo so kakati kino kyandise nakyo abantu baffe buli omu kyalinako kyasobola okukola kikole abafuga eggwanga tebakwagalizangako kuba mirembe nalabe mwami Museveni yabadde waffe eri yansanyusiza eruwero yazze mu kifo bakiyita Timuna ku mikolo gya Mothers Union nange na contributinga naye nabadde ngoberera kati nagambe mbadde manyi Timuna alina kaseke nene eruwero mwataddewo Timuna nayogera n'okwogera okumala abakulu oba baba bamanyi buli kimu waliwo baasi ze baakuba mu biseera by'olutalo nga balwana n'obote nti wali Timuna twakubirawo baasi ya UTC ne tujisanyawo yonna oba yafiiramu atobeka naye bwe bamwe tujja Timuna ate endabe bampisiza ku kyenna kaseke ne bandeeta eruwero wali ne bamugamba tebakuwambye kino kifo kipya nakyo kikifutuumye Timuna abakulu baba bamanyi ebigenda wansi ku ground era ife ensonga lwaki bwe tumanya nti babimanyi naye tebaagala kufaayo ffe ne tufaayo ne tubagamba bannange buli omubeerako n'ekyokola njagala kusaasirako mikwano gyange abafiiriddwa ate n'okusanyukira wamu n'abalina bye mufunye abantu baffe ab'ebuyungwe tenti yaffe yazze essaawa yonna bwe munaaba mugyetaaga musobola okugenda ku kampu Lutamaguzi bagibawa naye nze mbadde nninda njagala kubongerezaako essowaani 15 mutambule twafiiriddwa omutaka waffe awe kufu omutaka Ssempala oyo ye njagenda mu kumuziika tugenda muziika ku lunaku lwokuna bisaasirako ne mukwano gwange bisaasaawe Naluvule olw'okufiirwako omukadde waffe Naluvule kiri wali Kapeeka abantu baawo mu kyondo Kapeeka baŋŋambye temukyasala mwansabye ebigoma mukaaga bijja ku lwokutaano ebigoma byammwe omukaaga n'emizimbo nayo baŋŋambye nammwe temukyasala nammwe ebigoma byammwe bigomayi babisaba mubaka ate kikinga okunuma sebo nze ennaku ezo nakakozesa miliyoni zange nga 27 no ziri 29 nga nkole kubeero lyolaba eriva kukola asaawe bayita kisule obawo obulenzi ligende nakaseke nga tokyayite ennaku ezo nasanga father ng'emmotoka emutubiddeko ssaawa mukaago manyi ffe tubaako we twebuzaabuza saawa mukaago ogw'ekiro nga father emmotoka emutubiddeko bw'oba waka bayitawo kisule oba bamu bayitawo obulenzi nga tokyasala amazzi gaasaze father emmotoka ebigundi bigikutte baalimu ndowooza basatu ninkwatibwa ku mulembe za father omanyi nze omuntu gw'ensinga okwagala mu gondi zange bafather mbaagala nnyo olw'obukakkamu bwabwe father ngenda okulaba nga ono si ye Lutamaguzi nemugamba father nsonyiwa ebiseera ebisinga tukyukakyuka ekiro olw'embeera naye nange mbadde entambula ne nkwata ssente awo miliyoni ezitakka wansi wa 15 okukolawo wali nga wa mirundi esatu ne ngenda n'eri bayiteyo mu magaga ng'agenda e Kapeeka nawo nekwata miliyoni ezitakka wansi wa 10 nenkolawo abayunula buli wootuuka yo bakugamba tetulina ssente kuba ekitongole mwami Museveni atuukako kigatawa mu ministry ya works kakati nabo balinga tebakyateekayo ssente wansi ku ground mu kitongole ekyo kati bo balinga abazingako kubanga mpulidde n'abeenaalemu babayise na think Friday mukulu yabayise naye ng'agenda eriwo yakulaba ng'ebitongole babigatta naye ababaka beetegerere tukoya ababaka bebategerera bw'olaba ekitongole twakkaanya yes okugijja abamu twagaana okugendayoyes twagaana okugendayo ne tugamba omukulu nti ffe tetugenze kukola okubanga ffe abamu twasoma byanfuna ojja kukuba akakule ate enkeera weekubagirize mu nsonda n'akuba akakule n'agamba minisa financing wana era ffe tugenda okudda nga bakomayo ate budget tugijja tugalengera engalabi z'ababaka kubanga ffe twabagamba nti budget tepapirwa
Ati kakati wano ne baba kola budget, don't expect anything good from this budget. Kubanga ero budget bajikola ngeringa ngangazi bajita elephant budget. Ne in reality ebera rabbit budget. In reality. Yes, kaba kamyu bakutekeddewo njovu naye nga kamyu ke bagendo kuwa. Oli desebo kati twabagama ate abakola budget not as members of parliament. Hey. Waliwo abantu balinga mu kwaga wano mu gwanga be batula mu state house ne 17 ne bakole bya. Ah fe bya fe bwe tutema tema nga biragira biveye yo mutemye teme twatema tema ambulance. Zentula finance committee. Hey. Ndudeko twatema tema nga tukoya ababako okugula ambulance. Mwaka kugira marwali tujira yes. Ambulance. Ne tugala tuteke ambulance bamubaka wa kuwa ambulance. Atsoka kuteekako bipande bye. Hmm. Na kugamba nti ate ambulance njiwadde mu abejindi naye ato okujja kisesi ngobo gikosa muna kusoka kumpa yo mitwala abiri. Hmm. Nga batakuwadde. Hmm. Kati ne tugamba buli constituency na direct member of parliament efuna ambulance. Ne tusoka ne tuporuchuwalinga kondoza zali ambulance 16 munya. Constituency endala ne zibanga isigalide zo ne zijje ezo ze mulabanga ko buli constituency nga kati yange eriko na Kaseke South constituency. Oh, abo bo bafuna waliwo mufero omwe yali ajiddukira ko nga siriwo mbunde sambyo ne mbuja kuba bano balabanga toliwo nga bajembuja ono yajijewa nga tamanyi nako ebitundu ebisinga byafuna kakati kulumulundi guno balance yali asigadde ne tugala tumuteke mu budget. Mm. Buli constituency mu gwanga kuba buli constituency tujibala okuba ne health center for ebenge efuna mwe Museveni yabiraba n'atama n'ajijjayo n'alagira kubanga kati ne parliament ene ringa etakyali parliament tulinga mu mukono gwa RDC tulina omulwadde omuyo wa local construction. Yes, ate muli ku byabyo wa local construction omanyi banyini bayo. Mwai banyiri ba local construction yeyo. Genda gukulanda layingi gu save kubanga tujja kubera nga buvuka bwa social media bubera kwa buka ko social media muteka ke kibozi bozi ne bukizimba. Nega tebukoze research. Naye goli wa mauli enkwesiga. Genda obuze bani banyiri zero kezo. Genda obuze bano sibaji banyiri ata kati akasuga factory ezo ze tuwa sente mu parliament mu bawayo bilioni 5. Nenga abana ba intern abana begwanga wabalabi haba sawo bagala only 20 billions you can earmark 550 billions for a private company. Mm. But you cannot earmark only 20 billions for medical interns. President naba gamba mbushima imbu mbu muzadeo wabakusobo dokuwe lila kuru wachita marayo. Umwako gumugwe guna gana. Kakati mwe mstate house haba gagal wachi muja muparamenti tuba isi yenga supplementa lenga table chini mugwanga chamu. Zino zona shopping imolo zizamwe. Everything is theirs now. Neemwe lwachi muja mu parliament atene mtu wa robu sente buwaba na kumbu. Simayi seta usi bagena jisaraka amazi. Bagena jisaraka amasajia. Tuchikola kubanga it is our normal obligation. Mm. The word is normal. It's a sign of civility. Nti omwana bwasoma tumukwatira ko kubanga ono musawo wa gwanga n'emirimu mu malwaliro fa abagenda yo kubaba no tebagenda malwaliro gawano baba twale yo simanyi India America wawe wabagize ko kisenyiganga kimuluma balira ogana agabwe nakasero wano wosasula milioni 5 buli dakuli sawa wegali yawo gawera wegali agabwao ero musango eliyo laba abasirikale bali yawo bakochinga ko kyeno bujani gwe balisa ndi abasije baletse kwano bisenyiga bibaluma aluma. Na yefe tumanyi, minimu mumaluwalio 80% jikole waba medical interns hapo. Maluwalio gona gola wage guwana. Haba sawa habali mugeze sawa. Habali mugeze sawa weba kule minimu yejo. Wali sente kati. Kachisente teziri wana yeba Zimbabwe kube Congo. You are building roads in Congo. Nego gama banansi tebali na sente. Golo zezo sente tuzijawezi ezikole kumirimu je guwanga. Ziva mugwani kari ya guwanga. Zino sente siza mwami Museveni ngo mtu na ye survivor angalu tamaguzi MP. Ebisera nebituuka na ye naalinda na gaba zirete. Kakati fwetuwe la mparlament. Wakujako nkati ngawe mwatu jako buyinza kubawa tugamba. Obawa bantu wabafu gwanga ni wabali mukaga watula museta usi ni wasara huku vya budget ye gwanga. Zino zigende jindi, zino zigende makampuni gafi. Banobo naba hindi volaba. Banaba hindi naba China. They are not investors mwengawe baba jege waza. Musima investor. Atende investor na jia investor maechika investor chechitegeza. Musiga ansimbi.
Usiwe chiri? Esibu. Ikati ona ona mwivesta jane mweta kane mwane senteze guango ya abamu sigansimbi. Jane ye wolela kutakali ya fi. Ye, ye wolela kutaka na amara na duka. Ne, aba sejaba noche bata genda kujoga ba nansinga techiriyo. Kubaga buli mnansi go itako nolozo na tegere vigena maso. Ogendo kwe kangaringa zine mwanyi nzo wendu msajja mulimi. We kasa ngombe. Yes. Abera nge mwanye tali mumura. Mayu bajita. E mwanye tali. Tichi zitoro Luganda munemwe baba ticha ticha. Obuligo itako golo oja. Antio na manye vigena mumaso. Kubaya soma. Kula chi. Gendo kwe kanga. Katrina bana biafuzi banji nga bireria. Echireli sibi jivumo. Kwanga bana basi jamu baba ticha ticha. Echivuma. Echireli ya chitegeze mwanye tali muchi. Mura. Kati tuli n'ebireri bingi kati nga fe abalimi buli wokera ku makya n'okwata akasero k'ogenda ono gw'emwanyizo n'ogenda okutuuka ozikaza n'ogenda ku kyuma gye bakubira kasengo olina ebireri bingi oyinza okwata akasero n'okayiwa eri ebbali n'ogamba ye mbonaabonera ki kakati ebiro bye tulimu bino tebabalowoozesa nti bano abasajja bakyafaayo ku mbeera y'abanaaso baba medical interns oba basirikale baffe bano boolaba kubanga tulina n'abasirikale abakuuma paalamenti nga basalako amasannyalaze mwenga paalamenti ne mubongeza omusaala 25% nga muli mu budget abakulu ne basalawo nti tujja kweyongezaako ffe bakulu bokka bawaggulu abawansi bano tetujja bongeza n'obabuuza nti emirimu mwe mulowooza mu abakulu mwe mwekka mukola emirimu kubanga kati ffe otutundyanga mu paalamenti abantu abasinga okukola emirimu gyaffe aba poliisi ne mugwanga 90% baba bano abasirikale abawansi ne baminisita abamu tebasobola kutambula nga abasirikale banyooma tebaliwo n'omugamba nti okimanyi nti oyo holding a security yo kati batugambe waliwo threats z'abatujju kakati kansuubire nti baafanda abamadaala aga waggulu ne bajjeno be bali mu kukuuma banadda ku front ate hadi bo bagamba tiwagambe balina okweyongeza bano abawansi bo balina okukaaba ate mwe ne musigala nga mwe mulowooza nti apoliisi tebalina famire oba abamagye they also have families they have dreams mu kulonda okuwedde era mu opposition yatandika kufuuka di opposition kwaka tulina ababaze ebifumbu njagala kwesimbawo n'olwekyo ndi weni yupi nafumuka n'ebigambo ne batula ne bivideo byabyo bino bebasasulira kati forumu tetulagala kubimalirako budde nkubuuza mu lukiiko lwa Nabbanja waliyo gwato wa for opposition ekyankwanzi nti waliyo kimyeki era anti ate kati for wafe bonna babayita ate ne mukwesimbawo luli mwana watu yavuganya wa NUP ng'amwogerera bubi nnyo wa NUP wafe gwe twali tutaddewo nze najjera Kyagulanyi na mugamba nti ngenda kwesimba ku kaadi ya DP nze wange tonoonyeza kalunke noonyeza naye gwe nkanoonyeza nga pulezidenti wange okay. Era ffe waffe twaliranga bagundi baffe ab'opposition bwe twalinga tumanye nakase twalinayo omuvubuka omulala baamuyitanga Seeguya nga ye yeesimbawo ku kaadi ya FDC omulala baamuyitanga Kizza nga very mu Nakaseke North naye nga bakozi nga b'opposition naye bano NRM opposition mbuku bajjako ez'enkyotuuze bino bividiyo biteeke ku social media nga Namayanja owa NRM akusasulidde n'obubinja bwabwe owa NRM gwe nkubuuza nti mu kulonda okwesimbawo okuwedde weesimbirawo ku kaadi ki gwe yeefuula nti oli wa NUP nnyo kwaffe tubalaba era twagamba ne Pulezidenti Kyagulanyi tuleke ffe tugenda kubakwabiza nga bwe twayabya Mpuuga kuba Mpuuga yajjanga yeefuula wa kitalo nyuze ne mbagamba nti nsobola nze ndi shadominisa bukyanyingira mu paalamenti nenze sifugibwa baamalala bano ebeefuula mbu simanyi ndi wa kitiibwa nga ebyekitiibwa ebyekitiibwa biva mu bikolwa si mu bigambo era nze gwendi obuuze ku babaka ba paalamenti nze navaayo single handedire era omukulu yeebuuza kye yakkola sikunkola nze tondeetako malala yagenda ku tivi nange sirina kye mumanyiko era namugamba nti Sheruganda nze byenkulabako bisinga ku nsi byekutegeerako nze ate simala gawaayiriza ate simala googera gw'omanyi okusekiwalinga ekifo kya member of parliament mu gye bayita mmeka NRM ebisanja bibiri okimanyi ng'oli wa opposition si kyangu gw'okimanyi no ewaffe Nakaseke ke bagiyita mmeka NRM kituufu era abasajja bano boolaba olwaleero abajja kuba bategedde bagamba mukimanyi muli pulezidenti agamba kutiikinga mbuleera ku mulundi guno bayinza ogikuwa n'osiraana naye bw'oba tokoledde bantu era kyova olaba buno obubinja obujja obukola bu vidiyo twabagamba mugende mukolere abantu gwe atasobola addegulayo kaadi za 110
ngogena ne munchi kwa za nabanja echankwanzi owulira oye yajja wano go gambo simanyi tena mudabanga mu bigundi bye NRM ngendo okulira no kukitebe kyenu yupimbu yaze simanyi focal person ebuja focal person na efe tubaleka kubanga fe tubane bingi ebyokolo genda no organizing abana nwaga mukole kino na kino bano bagenda okujanga twabagagize da ono nebwayogera ebifaanana bitya sebo gwe constituency yange gye nesimba mu ena kaseke yasinga mu sente mukulondo okuwedde nga bibasi byatuwalize bisibe eyo abayimbi babebe kulu nensomesa abantu engeri gy'olyamu sente y'abayaye n'osigala ng'oli muntu mulamu era ne bagirya gwe bayi polling station ze nawangula polling station yemu yokka gye saawangula eji ne bali ya sente kati baleese obukumbi buno bo office of the premise nibaga mugende mu bujje buli ajenga yakakumbi nga katunda 15 ne basomesera polling station yemu yokka y'omukakola barracks yokka gye saawangula kubanga nono omukyala munnamawulire munnamwe gwe bayita Nakawooya Esther yali yeesimbyewo bamubba obulu ne bakwata abejenti be bonna bonna naye akange nabaga njakeekuumira n'akafuka paramenti nyinza okubanga kensaba katono nnyo n'enziguka e Kampala nembanga nzaafuga eggwanga lino era sebo mukama wange akalwe kaggwa n'empangula ebitundu 99 ku 10 bano boolaba abakola bividiyo ebiri sponsored ngobwe twalwananga nabo nga BNRM kati olwaleero babaza omanyi kye bayita okubaza kati ekyo nkikuwaddeko jasibwi kubanga gw'okimbuza abo mu politikisi babayita ba amacha abaagala okulandira ku manya g'abantu mbwayagala mwogereko lutamaguzi naye bwe nali nsoma ebyofuzi eyizi ayiri baŋŋamba waliwo omuntu ayogera n'omuyitako n'otamuddamu n'omuga agenda okola ebividiyo byo gwe nkugambye oba waliwo omukyazizaako wano gw'oŋŋambye gundize oba bividiyo abira ku social media ku social media genda omugambe nditulage waliwo esimbawo ku mwaka ogundi ewedde wavuganya n'abaani honorable twogera ku mbeera eno gye mulimu abagamba nti muli ku struggle then n'abantu be mugamba struggle era gye tugirimu abalya mu lulime ne mu luzisi bangi abo bajjanga muli nabo bangi kakati ffe tubalengera ffe tubalengera era twagamba president Kyagulanyi nti soko tuleke ffe tugenda bakolerako kubanga omulundi guli bajjanga emabegako njagala ku ekyokulabirako president Kyagulanyi nga tanakyusa leader of opposition yalaba group yali emusekeeterera olutelo ne lutandika ne bagamba mpuga wa amaanyi nnyo agenda gwane kugenda n'ekibiira Kyagulanyi awedde ne tubagamba nti kakati abo boolaba tubageraageranyanga ne sitaani we baamugoba muggulu basooka ne bagaa sitaani agenda ne bamalayika sitaani naye yalina abawagizi be muggulu bwe yafuluma eggulu n'olwaleero abungeetera ku nsi awuzuuma kati twe twagamba president Kyagulanyi tutuleke kubaffe tuli ku ground tumayine mulundi guli nga batandise okumulwanyisa Kyagulanyi noono Joel gwe baleeta nga waliwo n'omubaka wa paramenti ng'ali ku kaadi ya nupu naye nga ne bamuyita ku radio tasobola kujjako ng'abaza nti kinaggwerawa ffe ne tuva ne tugamba nti nze najjira ku kaadi ya DP era mu kizibu nnyo okusanga mu NUP ataali wa DP okyobadde okimanyi era akasajja akamu kagenda kuobwa obukola vidiyo namayanja Rose bwasasula obwo bujje butwekwekemu mbu bwa nupu ne kagamba ku kitebe ky'NUP olutamaguzi yagira kaadi ya DP nga teka ategwe kali kagamba agade yali wa DP kadira akagamba eyo si nsonga gwe wali ku mulundi oguwedde weesimbira ku kaadi ki nze saabaleka nabagamba mugende ku kitebe bano ffe tujja kubeesunsulira kubanga waliwo Kyagulanyi by'atamanyi ebiri ku ground ffe bye tutegeera nze guleeta luweero toginyumiza manya nti ono baamututaddemu ono kuba tulina ne be baataddewo abateekateeka okusala nga tuyingira mu kulonda obadde okimanyi banage nti nupu ejjuddemu ensasagga empitivu ne lwe nneesimba onagamba Kyagulanyi nti ekisanja kyange ekisembayo nali ekyokusatu ngenda kujjira ku kaadi NUP obadde nga tompulira omwaki azangano saba buli angati ate tewaali era waliyo omusajja yali azze okuneesimbako Kyagulanyi nga sijja kuwa kaadi tulina lutamaguzi naye nga zidde kaadi ya DP
kati wetula babu no village boy obujjo bunonye kyo kulya agenda wanabanja mu nkiko zaabwe ze kyankwanzi atemene wanamayanja bwagira ne bamusulira ne sente za conference ne za banamawulire mu abagenda naye nga tasobola degula yo kadi za mitwalo 10 kakati eno ene wafe olutalo kati ruze wamwe mu parliament mupaka bwewa no mu parliament era fe twagamba president yes olutalo runo rwangu nyo sajja gae kati mikono ja lopu twagala jikendera okumugoba okuba kulida tudde ku kikumi kino changu nyo you are either with us or against us olira sebo olutalo lwa Iraq bwe rwagwa wo Bush abagamba you are either with us or on the other side katwanti wachi aliugoza nyira mu politics oli abadde mu DP bloko mu DP bloko eno ngeri yaba yabaita ba bloka nga bloka tomwogera ko mu byobufuzi nga bajja ne bazanya mizanyo jabwe oli bwa bako ne kafunye ne bagenda kati ku mulundi guno tukugamba nti kino kirese ne te kikulabise bojanga tukulabisa kubanga no senior council ugamba kino kya council room oyo kojja wange kubanga mama wange ye nalunku maeddirandika ne room yeddirandika namugamba ati go uliriza yali agende guru nayogerako naye kubansubira atuliriza esebo naye bo nangamba ati tugenda guru kutasa kya mwanyi mbwe mwanyi bayinzo zileta nemuganti nedda ebiro bye tulimu kubanga bana abasajja abatufuga buli kimu bagalabe baba kikontrolinga ba controllinga gundi vanira ne bavao ne bakontrolinga ebyennyanja banini sabali ange ebyennyanja kati bali abigumba bino bigumba bino mwita sima ibifire mbuteka teka mu bibuto buto ne bitunguru babikenga abali akubyennyanja kawoja kamulira enuni baji controllinga ennyanja baji temiyetemye mu poloti bakontrolinga kati amanda amanda genjogera ko echako kubanga bagatunda e Dubai China president yarwanyisa butonde ati si butonde boba agala buli business ebe yawe that is their original agenda gwe bakugobe mungu oli mulombi munsiyo waliwe ulideko bayita abalombi era kyovola babakozesa nnyo buno obubinja bw'abantu waliwe buziza nti lwaki abasajja wano abalina amanya g'ekiganda concentration yabwe kati eri mu kuvuma kyagulanyi mufo ky'oku ayaninga autu ebizimu ebiruma bannayuganda n'abaganda Nosa musajja kubanga kati nosa musajja ngalire linya lya Luganda ngaisema kula nenga kuba ko so kuvuma kyaguranyi anti na yeye kyaguranyi asobolo genda aluwa ne bamwaniriza nagende busoga ne bamwaniza nayo na ali wano nga Museveni ya musasura just ngo mulimu gwe kuvuma kyaguranyi kakati fe tubalengera kubanga enjawulo ya fe ne bannabyafuza abalala ebyobufuzi mulimu nze nali ngendo najja mu byofuzi nga nkola era nze sajja nti nali bubi nyo nze nali mu byofuzi nga mbyagala nnyo oli yasebo era bwe nali nzija nalina basi mwenda kati ninemu yes nalina bikweka gobuzagako kumbaka gobaita simeo nsubuka kubatwa na musinka na ngee Sudan nga ni mu kitongole cha fe yes omubuje nti nazikweka nga tusobola kuzimanya kubana ole bamanya nti olina business anything kyonna bakisanyawo ne kati ninetya ate se kubagiza kubanga ekonome ekubye globale ne bannaffe ababeeranga ebweru yakuweerezangayo dola ebitaano olwaleero waakuweerezayo dola abiri omuvunnamira n'ogamba nti mukama waffe Yezu akutuweera omukisa kati bano abasajja be baze bayingidde mu bibira byonna byabwe entobazi bazituna kati nabadde nzija the other day yesterday ng'abantu bewaffe nakaseke baŋŋamba nti magaga salimu sale yamuguzizzaomu China magaga kisenyi kiri waffe nakaseke ngove nakasekawe kyamutakasa ogende ekapeeka mu industrial park ewasalimu sale ujasule namunkekera ayenga tulwanira butonde anti nkugambye nagambye omukyaino oyo twagala tumusange twabike mu kona ye twekubemu awo kubigwa bagenti omubaka yekubye ekigwo n'omukyaina kubanga bano omwavu bamugoba mu ntobazi nga boola baba n'abawano mu lubigi bakona amayumba gaabwe basula mu biveera those our citizens nga nega babakola kefujjo bo babuja ti eba gundi mutubulire mwajja mutya wano nga atandika okuluka simanyi twajja eruweero twali tuzze kunoonya bubuddamu n'omugamba aha kati wafuna obubuddamu n'ogamba ojja kugoba munansi muli sakakanja nkugambye nti genda olabe bano be bagobye wano mu lubigi baba kuonera ennyumba basula mu biveera those our brothers our sisters our relatives our countrymen regardless of where they come from or their tribes bannayuganda kakati entobazi zikwata ku mwavu
omugagga gwe kye kikukwatako. Kwangu gamme tibano bazimbye ka society kabwa akaba gagga. It is a smaller island of extremely very rich people abalina omukono mu buli kintu, surrounded by a sea of extreme poverty. Kati olw'okuba ne bannansi bonna babaavuwazizza, bwe bakuba ebikuŋŋaana ne bagenda ne babawa 5,000 abali ne babawa obuceere, kati nawulidde ennaku eze waffe wabaddeyo olukuŋŋaana eyo. Namayanja lwe yayiseeyo, Honorable Namayanja Rose, Secretary General NRM. Yes, deputy. Hey. Yabayise n'abawa omuceere ogutaliiko nva. Ne baggwa mu masepiti. Mama Nakaseko waawa. Mumutume Mama Sapiensa. Ebitiibwa byaffe tetumalaga byonoona. Era abo bonna nabagamba nze bwe mba gye ndi, tebakyayogera biboziboozi bino bye bajjayo. Musimanyi gavumenti yakujja mu bwavu. Obwavu abantu baavu. Abantu bali ku bisenge kati n'okuzzayo abaana kutuuse masomero. Abantu balowooza kwetundako bubanja bwabwe. Ate abaana olumala okubasomesa era ne batuula okuba mirimu baagi bama. N'osanga omusajja nga talina mulimu. Naye olw'okuba ali connected ku sandi so n'akola nga bw'asoma. Kakati ssebo ffe be tubadde nga tugenda tunyonyola abantu baffe. Bano bannaffe ba kansolo lumu, kujonalebo lumu, twabagamba nga temunaleeta bintu ebyo, tusooke tukole ku biruma bannansi. Kati gw'obadde okimanyi nti n'abantu ekiteezi tebannaba kumalayo mirambo egyo egyabikwa kasasiro. Giri awo mu gavumenti terina ssente zipangisa bye excavator. Naye nga bakulaba oleese zino emboozi endala, oli akugamba mbenefitinga nti okuba munnayuganda, ky'ova olaba nti bannansi kati batandise okwekyawa. Olabye buno obuwale obuzze nga buli bwerere ku palamenti, bwe twagala kunamirako ku palamenti, tugiraga akabina. Mboli munnaabwe abadde abagambe bw'otuuka ku geeti bonna bazze bali bwerere mu kusulika bw'oti akabinako katunula eri ku geeti ya palamenti, sipiika w'atuula. Kati ng'olaba abantu baweddemu essuubi, kababe basuubuzi. Kati nabe baleese n'amateeka, munesikulu fiizi tugenda kumuwerangako omusolo. Baasabye buli muzadde alina okuba ne tiini namba. Kati omuze jajja wange oweeri ettimuna eri ekaasaŋŋombe, tiini namba agimanyi kyetegeeza, ye aligiggulawo atya nga naye alina muzzukulu egwaweerera. Abasuubuzi bano bonna be walabanga mu kibuga abakyerisinganga nga tebaagala na kubeera mu byabufuzi, bonna bonna babalemesezza. Osanga akadduuka kamu kalimu amasanga 10, mulimu abantu nga 10 abalina amadigiri. Ne bannaffe abambaga tetujja kuyingira befuzi, tetujja kuba twagala kukola, bonna bababinisa emisolo. Ate bano bo tebawa misolo bannaffe, mbu baalwana, mbu ate bateekateeka bo bakazi baabwe, ba girlfriend baabwe, be extreme girlfriend, si extreme boyfriend, si extreme children abayitivu ennyo be balina. Nowo Joel afuuka atya? Ne boogera biyitivu nnyo, ne tubagamba abamu ku mmwe abaaliko wano eyalonda Joel nammwe yabalonda. So bwe munaddaawo ne mutandika okuyisaamu Joel olugayu olw'emyaka gye oba n'abamu experience gye musinga mu by'obufuzi, si a solution. Solution eriwo kwataganya tukute tutya, kuba mulino kimanya fe ababeera ku ground mu bantu tumanya nti kati NRM ebuildinga within the strongest opposition party eriwo ebadde tegulwa. NRM ebuildingira mu NUP. Mutuuke mu kulonda nga waliwo total confusion, nga bano basala kuddayo mu NRM gye baava, nga balaba badikiralinga opposite ebiri mu NUP. Ffe be tuli aweya, era ky'ova olaba tubeera bakambwe. Nze bw'ojja ewaffe okugira bino, nsooka kubuuza nti yes, ozze ku kimakaadi oba oli mmemba waffe wa opposition. Ne tukwetegereza kuba tumanyi nti NRM kati strategy yaayo naddala wano mu Buganda mwe muyita Central Region it is to rebuild within NUP and destroy it. Kati ffe tukulengera era ne tubagamba temukomyawo bubinjanga bwaba Abedi Bwanika, Honorable Dr. Abedi Bwanika, obwajja okubirudinga muli within nga busekeeterera. Ate singa Kyagulanyi yamala even 1 month nga tanakyusa lead of opposition, he was gone. Naye nga twali twamubuulira nti ffe tubadde ba shadow minister no bukya tujja mu parliament, golooza lwaki babeesige nga be badde ba leader b'opposition, abasajja abamu bano badde tebabawa. Because they studied them. Tuna bannaffe abali very comfortable with being by being in opposition because they get everything they dreamt about. Nga kikibamala era nga buli kaseera bakolerera kubeera b'opposition. Kwaffe twabagaye tugenda mu kulonda
Chino tuchu nze ngenda kuandikira president yawe tugenda mukulonda. Mukulonda mubera mu plani satu. Mm-hmm. Plani A, plani B ne plani C. Nenga tumusaba a consideringe one plani A and C. Eno bigwe tuli na tusola kujimanya. Fe tukugambye a consideringe one plani A and C. Biajibuke kwanga mwami Museveni ya gamba nti bwateka wo kulonda kuno. Yalagida abakachiko ko kulonda tebachusa mucho nacho nacho ngaluwe bwe bantu jegewaza ne batugama bwakachiko ko kulonda kali independent bakongedde ke kigambo independent electoral commission nega bonna bakutula ko bava ku kyalo kya mwami Museveni aba deciding kubanga wano wetugenda lwaki tugenda kola decision zezo we either make it or never nga tulinga wano bola ba buganda bagisanyizawo nga tulaba gobero otyo omuntu akolera saba seja kabaka nenga embiri zonna muzitunze ebifo ebyo nono byo namu bitunze abavaayo okwogera bo nabe mukubensola bato toyogera kakati notuka ngomuntu abami ba saba seja kabaka betwita abataka nabonga begayirira bwegayirije okunonya mukama wabwe saba seja kabaka nga bwabateera we bijinji abaganda ne babunda babagobye kutaka touli ayayogera owulira mbozi zivuma bakyagulanyi abavaayo kati ffe twayimirirawo ne tugamba nze njawulo yaffe n'abalala twetegeerera era teryatu tiisatiisa nti gundi nja kutiisatiisa nkubuulirawo nti nze lino ekkubo ly'okutta ekyamu nga bwe tugamba bannaffe abali eno mu opposition Museveni babuildinga using NRM to rebuild within NUP era twagamba president Kyagulanyi ntojja kutuulira nga tutwala abamu embirigo obutakomyawo bubinja nga bwe mwaleeta obwababedi bwanika nga mulowooza nti buli akugamba nti no mperekeraako olina okumwerekerako waliwo woyimirira n'omugamba for what notandika okubuuza reasons kuba tulina bannaffe naddala bali mu opposition nga baludde ebbanga nga bakolera Museveni nga baludde ebbanga era abayita ba allies nga tebatandise kati twalina ebyo ebibinja biwoko tuwako manya babiridinganga basejjusa otwala ebibinja ebimu okuyombagana ne basejjusa ebibinja ebimu bitwale wa Museveni gyali makaga ekisozi tuzze tuba n'ebibinja simanyi 4GC simanyi ani Activists for Change nga zonna zifuuka bizinensi z'abakulu they travel abroad they buy houses and sleep like a king of Rome in 12th century but they have everything neba na abana bebaita ko ne babona abona ne bafa ne bateka makomera nga bo babera so kakati fetu agamba osobola okujja nolowoza nti everyone is a fool kwangeze ndi musajja mulimi sebo mukama wange era kimukubye nenyumirizamu nze ngamba abe wafe na kaseke nti bonzanyira ko notanda ba mumulamwa nzira yo munimiro yange nefa abalimi tugenda tulina ebisolo bye tutera okwegerageranyako waliwo ekisolo ebinyonyi ekinyonyi kye bayita enkwale n'enkofu enkofu ke kabonero k'ekinyonyi ekigeze ennyo enkofu eyinza okulaba ng'ojja n'ogitega n'ezibiriza amaaso n'efuula nti tekulaba nawe olowooze nti tekulaba n'otega n'oteekawo obunyebwanyebwa n'ojyerulira n'oyalawo obusanjasanja n'ebuuza kati ono oba ekisaya kijjewo ekigamba mbuwankofu kamuleetera obusanja mugulire ne ku binyebwa alyeko n'ekusekerera n'egamba onooza ono ampita musiru n'ejja n'eyitira ddalawo wateza obunyebwa naye bwekituuka ku wankwale yaga n'ajja n'agwa muli mu bitimba tufunye bingi ebyokuyigirako bingi and for this time mukulonda kwe tugenda tebajja kulonda ati oli wa kibiina gundi bagenda kulonda gwe olwembalayo nekye bakulabamu ng'omuntu era abantu bangi bajja kuba wa kaadi bagwe nazo ojja kukola otyo oporotofu ne kaadi baga nti bwogifunye naye sikutefe tetukwetaaga tubonyebonye ekimala omusajja afuze emyaka 40 kati ayingira half a decade byonna byateekateeka mu pulogulaamu ze simayi baziyitanga 50-year master plan ebitundu 95 bituukiridde ebyokufuula bannansi emmomboze okweddiza buli kyabugagga kya ggwanga okweddiza ettaka lyonna we liri okulaba bino byonna abayindi ababakolera kubaana abayindi bwe mubalaba abakola wana mulowooza nti sente z'abayindi bwali olabyeyo omuddugavu agenda ebbombe ne bamuwola sente ne bamuwa n'ettaka
Naye munansi ye n'omugamba nti gwe munansi kigundu nino kusanyawo sembule nino kusanyawo nasoma n'abaana na basembule ffe twamala Kitebi Dand Boarding Primary School 1994 P7 liri awo wankulukuku era muwala wa John Kenny Lukyamuzi ali edigalo wafe oyo nampijja twasomanga n'abaana b'ababuule naye nga tubeenyumirizaamu nga tumanyi design industries ffe twali tuva mu nsi ye ebaddemu entalo eyeeruweero nene tusoma okubanga nalina anko wange nandeetawo and the privilege naye nga babeenyumirizaamu babuule naye buule bizinensi enesaanawo ne beegayirira mwami Museveni nga buule yayambako ne Museveni mu lutalo ne bagaana omuyamba nga ebaagaana bakiggumu n'abalala we are not fools wakino twagala okukibagamba nti Uganda eri ku time bomb ne bano be mulaba bakuŋŋaanyiza ssente amakuti agajjudde mayumba nga bo amayumba gawe gafuuka amabanka ne bajjawo ne bagula ebyalo ne bajjawo ne bagula amabizinesi bajjawo ne bazimba amawooteri e Sudan ne bazimba amawooteri e Congo ne bagula e Dubai abamu ku basinga okugula ebyalo eby'e Dubai bali wano estates investors abasinga bali wano they are Ugandans ssente ze bababbamu mmwe ne musigala ng'ogenda mu ddwaliro nga tosangayo yadde kapanado kabwerere bazigulwamu bizimba e Dubai katuwe bamanya nti okulonda kutuuse ne bamanya nti bano twabatuula ku mfeete nga bakuwa 15,000 nga walaba ono obi wange Balam kuwe Balam nasomako naye Makerere nga akuŋŋaanya abaana mu bivulu mu kimanyi mu buhoza abayita kololo nga bakuwa capati ekivubuka ekyo ekirina engalabi ennene nga kivuubiika mbu kidduka emisinde kigendeko ekololo kirye ku capati n'ennyama yasobeza n'okuyimbula abavubuka abamu yebwe yali akajja mu parliament kwanze sibe excited nze bw'oba osoma politiki si wange muzibu nnyo president sikyamuukirira nze nsooka kwetegereza n'ekwetegereza byokola yajjawo mu parliament n'akyamuukiriza ngenda kujjayo abaana ng'era ne guni ne minisita Mao bwe yajja Mao yatandikirako nti tugenda mu dialogue ne tubugamba nti boogenda nabo mu dialogue obwakulaba ng'omujega tebalitobola kutula nawe bo balina ka parliament akaabwe ke batuuza ekiro ne bagamba wano tukozeewo tutya ettaka lya lwere tulikoze tutya tuligabane tutekeko molozi zaffe ekisaawe ky'entebe tukikoze tutya tutemeeteme tutekeo n'ennyonyi zaffe nga buli bizinensi ya gavumenti wano ekola loosi wali ogirabyeyo ensi nga buli bizinensi ya gavumenti ekola loosi ne bakeera enkya kati nalabye ne Sheraton bagitunda Amini yali omujega Amini gwe muyita ekisajja ekyali kitategeera kyatuteerawo Serena International Conference Center nga gundi meetingi za gavumenti zonna temulina kusasulira ne byonna bagenze babitunda ate be babyeguza ku ssente etono ennyo gavumenti ng'ate beepangisaako wali weewuunyiza lwaki palamenti eruddewo okugwa kuva ku mulembe gwa Kadaga Kadaga yagiwa oba emyaka gyali emeka nagera palamenti omanye ebbanga lyemaze myaka giwera emyaka emeka basi bawonga bandyawo nga nkavalinga palamenti myaka emyaka emeka Northern Wing ne bagisiba naguno gwaka wali weebuuzizza lwaki palamenti tegwa wali gwetuddeko awo wansi kubanga mwe bagene babaleetamu ebiboozi bya divergent nga kakati wano tubadde tubuuza ku mulamuzi eyasaze omusango gwa mpuuga nga tubuuza ani yawaaba ne babateekamu ki divergent kya bino lumu bye yaleese eggulu ebyaloopo ne mukita bwete yaani era ani yamuli emabega era omusango ogwo mwali muguliddeko nga bagusoma kakati twabantu babadde banywezejja ensonga ze bazijjeeyo kati ono n'aleeta kidaivazoni ky'okulonda loopu abantu ne bagenda nga beno bowulira babeera ku social media okwo kubeerako abantu abaleeta ebiboozimunaye nkubuulireko bw'obeera ku mazima nze nkugambye natandika enakaseke nga ŋŋamba ndiwo opposition nga n'olwaleero buno obubinja bw'olaba bujja obwefuula mbu ate b'opposition nga butukuba amayinja ne baŋŋamba nti wakiri weesimbewo nga independent ne baga no ndiwo opposition saawangula saawangula sebo constituency gy'ensulamu esulamu salimu sale esula wali namunkekerawo wali ekijja kye nze mukiikirira naye abantu nembaga nti aba nonja kubawangula tewali ssente gye bataakozesa era neŋŋamba abantu baffe mwe mubeere bagumu bajja kubba akalulu kange obwobwaka bwa palamenti nja kubuta ŋŋende ku bwa pulezidenti kuba bano abatufuga tebalina kye batusinza wabula bazanyira ku bujega bwaffe era bw'otunuulira engeri gye bazze beemulula beeyubulamu
kati beeyubudde bakuga Museveni bw'abataliiwo mutabani we yabeerawo bamukoddomiwe. Kati ogenda kulaba engalabi z'abantu bafaamu nga tubeere ku saidi ya mukoddomi oba ku ya mutabani. Kubajjukira bo balina amagye ne poliisi ze beezimbidde ebyabwe. Ne babaka banno baatandika. Anti kakati baatandika ky'okwotunuulira omubaka abegoberera ebyo. Abamu babatadde ku kisenge babaavuwazizza. Nga bw'otuuka mu byalo omuntu n'akwavuwaza n'atuuka n'okuba ng'akuwaka akatole ka sabbuuni n'okakwata olw'okuba embeera gy'oyitamu n'omukubira ne mu ngalo. Naye nga wano twali nga basajja balimi. Nga wano mu Buganda tumanyiddwa tulima emmwanyi, tulima ebitooke, tulima kasooli. Abasoga nga balima emmwanyi ne babatemesa emmwanyi ne babasimbisa ebikajjo. Genda olaba olwaleero ololeyo ebikajjo egula ssente mmeka. President yagambye ebyava kumwe bannayafuzi ku no oli yajja ne pulogulaamu ye yajja ne pulogulaamu ye fo eka modo nga wa mulime ebikaayo fo eka modo nga wa kuba ofuuka ekyokulabirako fo eka modo nga wa anti kakati oyo munne yamugambye confusion. Can you attack a speaker of parliament n'omugamba this person bring a confusion before eka mode eri eggulu tekola teko tebikola practically tebikola yes ebyo tebikola ebyo ebo baba buletera ebibooziboozi mubeeraawo mwavuwale kati Museveni bwe yajja nga balina emyaka 20 kati balina emyaka emeka mwami Museveni bwe yasanga nga bavuuka balina emyaka 20 kati balina nkaaga bali mu nkaaga omusange eyo wekaga galiko wejenda bakugamba lunda ku busanyi lunda ku bumi waliwo mukole yabulya simayi genda bubonna bagagale genda mu mwoga simayi genda mu ntandikwa genda mu ki ze nakugamba kyeyamaani wa bonna bagagale mu Uganda bamuyita Salim Saleh asula wali kapeeka naye abamwetoolodde baavu n'ennaku ezo nze ŋŋendo bagulira ebigoma bayitawo mu kyondo ng'ogenda okuyita ku maka ga Salim Saleh tokyayita kuva kapeeka kudda Nakaseke bansabye ebigoma mukaaga era ŋŋenda bibatwalira abantu ababe abakeranga ku makya ne bakola kati bakyasobola kukola mu byalo babagobye ne mu bibuga babagobye n'otandika okuŋŋamba nti kati ababadde ekiteezi ate babagambe nti baveewo. Obadde okitegedde nti abadde ekiteezi nebo babagambe baveewo babalagira balagewa yobe batu kwa bagaya basi ngulira dundu eyo. Dundu wa. Kari ya KCCM mukono. Dundu wa. Kubanga banoboba kugambye kunyanja tukugobye eyo. Nekulukalu tukugobye eyo. Mu business tukugobye emu. Education system yo nabajise. Nosanga abayizi baabwe bano basindika yabamu. Nga bebawola nekuba teacher ka center akokuzaayo abaana baba teacher ko. Abaana baabo. Student nga awola teacher we. Bonna batikye babafudde ba district nga bole bafudde abapoliisi nga bole bafudde abasawo ozanyira otya ku musawo edokita nze mbadde mu Micho Hole Makerere navaayo mu 2007 naye nalinanga baba abantu be nasinga ng'okuwa ekitiibwa be basawo ne balooya kuba bo baasomeranga emyaka mingi nebeyonga ngera bakomitinga n'obudde n'olwaleero balooya ebise endooza balooya abasinga kati baba badiira mu bibanja by'abantu oba mu ttaka kati ne profession y'abasawo agite head of state o advising otya mbwa atasobola kweweerera mu medical intern agende ku YMCA asome ekyalaani ekyalaani kyo kiba kyabwe head of state ayituli ku mulembe gwa skilling gwe wagamba head of state nti opromotinga science nabu yadde n'abasomesa ba science wagano basasu ya kubafe twamanya this person is playing politics ne tubabulio tagenda kuziba wakubanga azabazanyirako nga bwazazanyira ku Buganda kati Buganda yonna bagitutte n'osanga abataka gwe bayita omutaka ng'agenze mu state house fukamira ng'akuuta akalevumbu tusabafa abataka otuwewe tuzimba ekitebe kyaffe oba okyali mutaka abataka baba ulile takasi. Ngoba tokyali mutaka. Akugulira yaba afuuse omutaka. Ati nebo ne bakyenyumirizaamu. N'obabuuza wano mu Buganda twabanganeze bayita think tank. Ng'abasajja bateesa. Ne balowooleza eggwanga ne zonna baazitta. Twabanga n'ebitawuluzi mu kyalo. Ng'abantu batuula ne bakubaganya ebirowoozo. Pamba wa ssente mmeka. Kasooli wa ssente mmeka ebijanjaalo emmwanyi
nebirala nekati ebitawuluzi byonna babisanyawo osange obekola musima iba movement kada nengolaba ne kada bwafanana nga muyaye bana abasabiriza sabiriza ngotuka ko ne wakawe nga wakwenyinyala kuba twagamba nga bato nga tonatonda mukulembeze osoko tukeke wakawe rayo wafanana yes omanye kifananyi kyali kyali amaka g'omuntu geegala goya agenda okukulembera wafanana ne kakati osanga abantu bonna balinga abali omuyaga ogukutte abantu balinga abali mu kalenge buli omuta simbeera ya budde omusawo omugambye tewaliiwo ssente owa poliisi kyomugambye anti kaakati supplementale ziyamba mwami Museveni ne banne gwe genda ombuulireyo supplementale gye twali tuyisizaayo ng'ekuyamba Jeno yaba interni nti yaba interni doctor why can't we pass a supplementary raja bagama nti teziriwo kwanga chimanyi Uganda ni za easily taken for ride wanuwo sango musajjo omukuru no muzanyira ko no muwe 15 no mufuge emyaka 5 no muzanyira kubongo waliwe wunyizako lwaki abantu bagabagabanya obuntu ntu mubisera byokulonda Negwotalabanga ko mwana watunga akula ne yetaaga okuyamba mu biseera by'okulonda akugamba nga bwagenda okuyamba naye nga newo mulaba yetaaga kuyamba naye abagaba iye naye agaba nagwa naye nga mbuza nti owaayi kiki kubanga aba akuziba maaso n'atasobola kuteesa yadde mu lumbe lw'okwalula abalongo akugamba nga bwayagala okubeera omubaka wa paalamenti era ku mulundi guno kye tugamba pulezidenti Kyagulanyi nti ku mulundi guno ssebo obadde ogaba kaadi olina okusengejja ennyo emisota mingi gina emisota gy'olabyeko ginawandagala naye waliwo emisota egijja gye bayita ettemankima emiyitirivu egigenda okujja bano gye bateeseteese kubanga jjukira mwami Museveni is driving a monarchical leadership oba government ateekateeka bwakabaka bwe weebwa abataliiwo mutabani we muganda we bamukoddomiwe kati mwe banansi buli wajjayo mutwe nga akwewerera awulukurashi kubanga wano buli munansi afa nga muddayo mwebaka nga mugamba iti zinomo one being targeted one by one which powers gwobuuza which powers gye waali ebuuziza power belongs to the people which powers no gwegwe kyenkubuuza people centered parliament which people are you among those people kati naffe wano tulina obu parliament bwa mirundi ebiri tulina obu parliament eno eyaffe gye tuyita August House ne parliament ya mwami Museveni ne banne bafuga eggwanga era bebasalo kino tukitunde ne bakitunda naye nga mu mateeka agatunda ebintu tusobola tunda kintu nga tokiranze okiwulidde oba nga tukitadde ku auction ne wano bakedde ku makya ne bagamba Sheraton tugitunda nti bwe baali batunda Serena baabeebuuzaako na bino byonna bye bagenze beeguza ne bifuuka byabwe ettaka lya gavumenti byonna ne balitwala ebibira byonna ne babyegabira ebyali nakyo foresi bagenda basimbamu kalitunsi bwakula nga beegabira ebyapa ennyanja abantu gye baavubangako ne bakeera ku makya ne bavuba ebyennyanja bwebwe mu nsi yaabwe baagitemamu poloti kati tokkirizibwa kugivubako ebitwali badde tudisikasingako natufudde enseke ennaku ezo gwekibayitira omusenyu gw'omulwera abachina be bagusima ne bagwetwalira ne bagutunda ku mafakitole abachina the Chinese are the one who's mining sand in Ilwera and selling it to different factories Chinese batadde nwana obufakitole bwabwe mwami Museveni alina endagaano z'akola n'ensi ez'okumirwa bonna ne bayingirao ennaku zino mu Kampala abeerituluya ebitundu ebisinga kati babitutte and they rent these houses very expensively genda otuukeko mu makindi eyo kabeerituluya bonna bayingira wano ab'ethiopia abasomalia teri ababuuzaako nti owayoyingidde wano ki and they own land here kati bannansi baasigala kubeerawo mu biboozibozi n'okusanga bannabyabufuzi abatagattako ne babateeka mu biboozibozi nkugambye nti kino kye baaleese ekya okulonda leader of opposition why now gwe lwaki olowooza kati kubanga ssenyonyi nze sibeera nnyo mu saako za ssenyonyi naye ssenyonyi is a real leader of opposition you can feel him kubanze waliwo n'akaliro ke yateeka ku fulo nga nange ntyo kasaayo gwalolabyeko omuntu alumba sipiika ku direct naye baatugamba talina experience no which experience ogifuna mpaye yajja n'experience
ntono yajja mbukulembeze yajja ne experience omanyi speaker parliament experience jali nanga afuka speaker ate wamani ne deputy we but and they running parliament tebajidukanya mwe Museveni we yali ava musiko bambuli aba minister ebe yali naba ne experience kubanga by then mwe Museveni nga akava musiko ministers were ministers once upon a time ministers were ministers ngwejje ko bano obolwalera abagala no mukomba kubigere eyeyeyeyeyeye gwali obutuddeko ne ba minister nga bamuyita boy galo my galo otuka ko wane Kenya twagenda ke Kenya wano okola benchmarking president nga tuline Ruto obujaga ko kubatinga zutajja tebagala makubo ne olwalero mwa Museveni nga avente be jakolere emirimu je ekuba ligale sawa nya waliwo kirabye kecho neba aba baba agenda kunaba ngatali nabana kwambala ngekuba baligadde mwati abanansi mwati abamu wakalu kafe twagende Kenya nga president tosobola kuyita minister oba MP ya de minister nga goa mulonda nga tosobola muyita my boy oba my girl ayinzo kuvira mu ngumi amuita comrade. Comrade, what should we do? Ne wano nouria, nti ne komera lieruzira, bali tunze, gate musobola na kubabuza, sente ze mwatunze mukomera lieruzira mwazitaddewa. Kubanga almost even the politicians, we have majority of them are excited. They look for money. They are looking for money. Kukulama motoka, okuzimbo, buzimbe, zimbe, buno wagendo, kubasa anyawo, no kuwasaba kaza abanji, kubaka tunaba politicians, ziba fewano. Jebako mofuna sente ngouri, alinayo girlfriend mu America, alinayo girlfriend in Germany, alinayo wano we wandegea, alinayo girlfriend we jindi. And they're leaving people to suffer. Hey, so ngaluwacho olaba, fetuagama president Kyagulanyi. Nti ebiseera bino ebigenda okujja abantu bangi bagenda kwefuulira ne bw'obadde olya nabo mu ate n'obadde tosuubira nako wano luli eri nga akabinja k'abampuga kaguddewo olutalo ababaka abamu batyanga n'okugenda ku radio ne ku TV naye nga ba NUP n'omuka genda odefendinge pulezidenti waffe ngata ate simanyi bajja kundaba ate onaani simanyi batugambye wa kitiibwa ntitugambe w'ebitiibwa ani yakujja kugamba nti noti nti wa kitiibwa ekitiibwa zi andi si byakwetu manga bwe najja wano nti mpita nkati nganze bwe nzija wano sebo bolaba neita nti ngo weyanjule ne neita nze honorable Lutamaguzi Ssemakula bagamba that one is not honorable nze bwe ngamba ti neyanjule kugamba I am Lutamaguzi Ssemakula member of parliament oli namanya is he honored or not ne bora babino wali gobu binja binjobu kundi kundi wano bubatisa tisa ekibayi gundi wa kitibwa ne ngo munonyo bujodo wa kitibwa mukinze ntero kubabulira openire nyoka akashijja kano karuta maguzinga kalumba ne kati gundi ekakutugira nyo mtu cyayisiza nyo nga abaganda nenga mission tujimanyi ya mission ya melongo tamu mission dimukore fujjo buganda mugisanyewo gendo olabe buganda bwefana no rwalero buli kimu kyonna kitundidwa no mubuja buganda yencha singa nabaliwo batunda bonna nga kabaka akwasa abantu obuvunaanyizibwa bonna ne batunda twali badde luddawa lulinga buganda was a determining factor mu byobufuzi naye olwaleero ani akyayogera kubanga abasinga bonna baalyogedde baba compromising dda so kakati yenjagala okugamba bwe tuba tubirudinga kati uganda temuseka mwenga abamawulire gamba musimanyi senyonyi bamuwambye simanyi omuwendo gw'okimanyi nti nawe oli mu buwamba oli mu time bombu. Imagine Museveni enchanga agenda jukira mutabani wa ayagala obukulembeza alina amaje mukodomi wa alina amaje ne muganda wa alina amaje ne banansi we bali golozani agenda okufuga bagenda kwatagana bekuba amasasi gwenga gakuba gwe gotunulawo future wano kuba kye twagambanga mwami Museveni nti faba veru wero ne nakaseke jogenda okujjo kuliza amazali bwaga age kinana yadde tolina kyo tukoledde kye twa tukusaba yali peaceful transition nti abantu basobola okukola emirimu gyabwe ne tuba n'ekye bayita hope essuubi e Kenya babeerayo okubba obulu ne babeera n'essuubi nti tojja kubeera mu buyinza kusukka myaka 10 naye ono afuze emyaka almost 50 bannansi bonna abajjuzza makomera obwana bwa Nuupu obuvubuka obuto oba Olivia obuwala obuto abujjuzza makomera gwe basonga muntu ono tosula nga bano bazinga mikono twabikwasa Kyagulanyi tugamba tubimukwase n'omugamba n'otunuulira omuntu ng'owulira ekintu kikunyiga ku mutima nga naye oli akulaba mu mutima gwo gukuba nnyo nalowooza olina puleesa kumba otunuulira kirerya kya muntu kikutunudde maaso ati ne mugere ne mukola ensobi ne muddira obukulembeze obusinga ne mubuwa ebirerya ebinoonyo ekyokulya buli w'obeeranga n'abakulembeze nga kye basinga okukulembeza ku meeza kulya omanya bagenze
ensonga lwaki olaba abantu abasinga bagambanga President Kyagulanyi nga yakajja. Lwaki togenda omusajja n'akutemera? Wabiwuliranga ebyo? Naye ng'omusajja yajja mugagga ne bamugaana okuyimba, abamu ne balowooza nti olw'okubona bamugaanye okuyimba ajja kwetunda. N'asigala ng'ayimiriddewo. N'agamba n'ayitanga banne, bano bonna be yawa ebifo yabayitanga alowooza nti bajja kumuyamba okukumaakuma, okuzimba gye bayita transition. Naye agenze okulaba yajjayo baddiira. Bali wano batema zino ddiiru bwe beefuula asimaye balina mmwe bwe bafuweta ennyengereza ng'eza King Charles bazoogerera na mu nnyindo n'obasomesa n'obagamba Olungereza lulimi nga bw'olaba Oluganda omenyekera ki musajja wattu nga n'abasikooti abafugibwa Bungereza teboogera Lungereza nga n'abawerishi abafugibwa Bungereza teboogera Lungereza boogera Luwerishi lwabwe naye gwe mbumbu wano mu Uganda bw'ofuumuuka Oluzungu ne balowooza mbotegeera nnyo ne bagenda okulaba avaamu Oluzungu nga byakola bya tagali. Era ky'ova olaba kati n'obwana bw'amasomero bw'oba oyagala okuzanyirako omuntu mu by'obufuzi, ulindako katono, bw'oba oyagala okuzanyirako omuntu mu by'obufuzi genda oyiga Oluzungu n'Olulatini. Okitegeera ssebo? Oyogedde you know naye oveewo ng'oddeyo ng'abantu bamakubo mafuuma lwalio temuli ddagala bantu baweddemu essuubi. Kati twagamba Museveni gwe ng'omuvubuka wali ofunyeko ku ssente z'abavubuka, gwe ng'omuvubuka tozeetaaga? Tozeetaaga? Gavumenti n'emala emyaka 40 ng'eteekawo biprogulaamu ebyavuwaza bannansi ne bikonya bannansi z'ebyo bye twali baddeko nga tetwetema namu ng'aba opposition kubanga ebizibu ebirimu abannayuganda tebikyetaagawo opposition n'NRM. Tuli mu katyabaga, tuli ku time bomb. Teri amanyi kiddako nkeera mu byenfuna, mu by'obufuzi, mu by'embeera y'abantu. Kati okeera ku makya olabye enkula z'obufaananyi by'abawala abali obwereere abazze ku parliament nga bali bwereere babasindise ku alimanda, abo bo bayingidde mu byafaayo nti at least balina contribution gye baakolako ne basalawo nti bajje nga bali mu bupale bw'omunda bakazi ne bawala bato kubanga kwabo tekulikaweza myaka 25 nga boobalabye. They are very young girls, bazze bambadde bubunika bwabwe nga bataddeko ebigambo no corruption, tebalina muntu gwe bakubye, tebalina gwe bavumye, naye ne babasindike eruzira n'omumulabye bamunyiga wano okumuggyako ebbeere naye ne bagamba nti yadde onzigyako ebbeere naye nange kansitandi ng'endage. Naye ng'olaba omubaka wa parliament afuna miliyoni ezisukka 30 nga gw'ovaayo eryato otandika okwogera oluvannyuma mu biseera bino bye bayita hard hour. Program omulongooti mwe tuli Radio Sapiencia. Hello. Wanji tuukira ku nsonga ssebo. Amalabuttamaguzi nkutumiddeko. Ssebo. Nkwebaza by'okolera abe Nakaseke. Ssebo. Wana ekikolo enkyukakyuka yonna bajja kwenenya bokka. Ekyamazima ensonga z'emwogeddeko